naye kusachi report je twalaba ngeraga ntiteri che bafunye teri che bajeyo fe kwe kusangao tiba kutenono mwana gwe bayita record era butida yali ayino muwalewe gwaina era naye ali yao ne driver was papa gwe bayita Julius era abo bo bali yao tebaina musango tebaina fairo ne bali yao ku police ya Kira Road munyambe banange mbalajanira musasire ndi mukazi munaku abe machindia mwena mumanyu enaku jempise muna abana bange abo ku Baton Street mwena mumanyu bena tambulanga no mwana oyonga mutonga ansabiriza ne mumpa sente nsobola okukuza omwana munyambe mega iridde mwana wange si papa nyamba mpo mwana wange. It is the final channel B in the know. Ngoluna kuruwa lero tuzene story ya fe ya record Ella Butida. Mwana mulenzo yo awade muyimbi ya kajia kusini. Na ye hebizi bubira yukabimutandi sekati. Urufanyo lukubedanga record Ella anonya sponsor. Katonda teyali mubi obamu kama teyali mubi nafuna omukisa na agwa kumugaga sipapa. Omugaga sipapa na soka mutwala ekibogeyo na kubendongo. Abantu banji abali wagidde record Ella Butida ne bawulira obusungu olw'ensonga bamuwagiranga bagamba mwana wa ghetto bagenda okulaba atandise kubala n'abazungu abazungu bentegeeza ye NRM omwana wange yalaja nasi yonna nga mumulaba ngali ku CBS ngali ku TV agenjawulo ku maradio ng'asaba obuyambi omuntu yenna omuyamba ave mu ghetto asobole okubanga ayimba ennyimba ze ng'asaba omuntu yenna mu promotinga. Si papa je yafubutuka n'ayamba omwana. Samanya binavaamu era simanyi nsonga ki yasibizza mwana wange. Nsaba abampuliriza mwenna munyambe sobole okufuna omwana wange ashirafu makumbi gwe mumanyi nga record Ella Butida. Kirano record Ella nayogerako naye n'agamba ye teyagenda ku mukolo gwa byabufuzi wabula yatwalibwa akole atengera nga omanyi kana kamba atakalina okweta kulira. Bwatyo si papa yamutwala ekibogeeyo. Akole kukasente na imba. Kavidi yako ndoza mwaka labanga record era. Akuba muo muziki gwe. Eyo mba NRM mwe chiboganga wazi ya guza obu wangu zibu abwe. Mbitunde yu mbiba wangula. Abasi ingane bagamba. Penge kwa wanika record era Butida. No gambo li manager katisi papa mutute. Omanyi penge. Ebisele bi wali wamanyi nyo. Mupipo power. Oba NUP. So omuyimbi ono wamuvako. Na agenda ewa sipapa abantu bakira biradala anti penga ayinza okuzza omuliro penga yabyogerako na agamba nedda omwana wabayiya kamuleke na yebera sitede tebakutomeza ndoza esawe eno era ogenda ku mitimbagano ja internet ebiliko ebisinga biraga anti no twakugamba record era ebizibu byali musibibye ebizibu biva ku manager we sipapa. Kwa ulide ntino ebintu bino birimu mundu. Biseda bingi si papa. Nga tuli mu kampeini ya yole samanyi manji nyo. Kama ucha wansawo nga agambe yo street Bobi Wine si ya jifuga. Na eni ade mbali no jikozesa. Ogutali musango. Wabulo musango kwa linga kwa kutujisayo masasi buliru wa isewo. Embere yali enzo kufira mo mundu okutuli wako. Okutuali wako bulamu weso okutuli wako bulamu tebubula. Okutwalibwako obulamu mu mizannyo egy'ebyobufuzi eyembeera buli omu yagifumirira era nga balaba nti si papa akyokooza nnyo NUP buli we yayitanga eyo ng'atugisa amasasi. Olwaleero ngudde ku butambi bwa mama record Ella Butida ng'akaaba agamba mutaase omwana wange munsabire mukole buli kimu era kwe kwongera okumanya ku musango ogwo olunaku olwajjo nabadde story hinti ndiye yingiddewo yino tunajitereza maasawo. Katika nsoke nkuwe, embeera nga bwebadde. Embeera nga bwebadde. Obanga wetambula. Nategeddeko nti omukulu ono si papa basoka mutwala ku Kira Road wali. Wabula ne bamujjawo ne bamutwala ekireka. Ate nga kigambibwa yakwatibwa aba city atabamanyi babuuze bizonto. Siti weja jirabe duka. Ndoza chechitongole echa maje echiketa obe cha polisi.
iranga chimanyidwa nnyo okubeera ne zidroni bwe kiba kinoonyereza droni ekusalako mu butuufu ekitundu ne kifukamira abasiti balabe dduka Uganda girabe dduka tebazanyirwako basajja bakambwe nnyo ngaabo be bali mu musango guno ne sipapa okusinziira ku kunnyonnyola kw'abalooya be n'okunnyonnyola okw'ebintu nga ebigenda maaso tetumanyi omusango guno ogw'emmundu gwe guli ogwa kampeyini bino birala wabula abantu baze bawa endowooza zaabwe wano ne wali kati kansoke nkuwe balooya bakunnyonnyole then nkuwe maama embeera yonna ng'omusango we gutambula tulabe abampuliriza mwenna Yesu yebazibwe abooluganda siri kulungi omutima gunnuma buli muzadde yenna waali mbalaajanira mu nsimbulira essaala bannange omwana wange yalaajana nsi yonna nga mumulaba ng'ali ku CBS ng'ali ku mativi ag'enjawulo ku maleediyo ng'asaba obuyambi omuntu yenna omuyamba ave mu ghetto asobole okuba ng'ayimba ennyimba ze ng'asaba omuntu yenna amupromotinga si papa gye yafubutuka n'ayamba omwana saamanya binaavaamu era simanyi nsonga ki yasibizza mwana wange nsaba abampuliriza mwenna munnyambe esobole okufuna omwana wange ashirafu makumbi gwe mumanyi nga Record Era Botida munnyambe bannange mbalajanira munsaasire ndi mukazi munaku ab'emakindye mwenna mumanyi ennaku gye mpiseemu n'abaana bange ab'oku Batoni Street mwenna mumanyi bwe natambulanga n'omwana oyo nga muto nga ansabiriza ne mumpa ssente nsobole okukuza omwana munnyambe mbegayiridde mwana wange si papa nnyamba mpa omwana wange sikyalya sikyanywa pressure nzito okubala nalabye ebintu ebyo ku mawulire sinatereera pressure linnya neka munnyambe bannange munsaasire mwenna nawulira omulanga gwange njagala ndaba omwana wange simanyi mwana wange gyali munsaasire bannange munnyambe munsaasire ngenda kukola ntya nze mwana nga abadde agenda nayimbayimba naleeta ssente nendabirira omwana we kati ngenda kukola ntya nze nalwala siina buyambi munnyambe buli amanyi Record Era waali munnyambe omwana wange yali anoonya buyambi teyamanya tibinavaamu ebyo munsaasire mwenna ababirabye munsaasire munnyambe munsaasire bannange buli muzadde yenna waali asiibulira essaala munnyambe ngenda kufa lwa mwana bannange bamukwata nga teri akimanyi bagenda bugenzi moteri gyaliko eyo emakindye ne babakwata n'abaana bonna abamuliko kumpaawo kati we bamala omukwata ne bamutambuza bwe bamala ne bamutwala ku polisi ya Kira Road ne bamukweka eyo nga teri akoze ki abimanyi okumanya nti yali mukwate twatandika okumanya nga kumande kati we twatuukayo ogenda omulaba ngagamba akwe mukyala we yankubira simu n'agamba omanyi kanso muganda oba mukoze ki bamukute okimanyi ne nga asimanyi ne mubuuza aliwa watugamba likira ku polisi kati watugamba likira ku polisi naye ngamba njatuukayo naye ate nalikyandyawo bize naye ntumuno ffe nga ffe tebannaba kututegeeza omusango ki gye bamuvunaana naye nga waliyo reference emu gye balina tetumanyi io ki oba investigating officer ki ali ku fayiro ye tetumanyi investigation ze bagamba baliko etuse ku level ki naye kyetumanyiko nakyetulabyeko kiri nti balina search gye bakoze ne bakizuula nga tewaliyo ekintu kyonna kyonna atiko yonna oba itemu yonna ekiri relevant ku musango gye bamunoonyerezaako omusango tetugambiddwa tetulina musango gwe batugambye nti kyekino kye bamunoonyerezaako in fact privately waliwo ne ba io abagamba naffe ensonga ekimuleesa wano tetumanyi kyebaagala bakulu tetumanyi naye ng'ali wano bamukwata yali last friday
ndoza that's 11th of June paka lero achali munda semateka ewa police obuyinza okudetaining omuntu strictly 48 hours olusuka o detention ebera unlawful ebe menya mateka tekiriziwa ebe byona byona police yagala juliriza ne access kuba client baffe paka olwalero wetuogera tetujifunangako mchala we yaso kutuka chamira naye agandi bamugano kola chi okulaba kati nenga bamugano ngitutudeyo wetwada yone tuno okubuza police tibamu kwatide chi rwachi aliyawo songa chi kati wetu chizulira di wetwatu ka ku police twasanga nga bamufuluma mbubagenda kola sache uwe aba police bakira ne batugamba ha uno tetumina ko buyinza omuntu yamukute ye director wa crime intelligence mukulu damulira ne bagamba yo mukulu ya muina ko chi obuyinza era wetu batumwagala tugende mu crime intelligence katuba tuchali yonga basirikale ba crime intelligence bakola chi batuka muno bamutwala musache uwe era bamutwala ne bakola sachi muno we baga tetu twali tetumanyi chi bagala naye ku search report je twalaba ngeeraga nti teri kye bafunye teri kye bajeyo fe kwe kusangawo tibakute nono omwana gwe bayita record era butida yali ayina omuwalewe gwayina era naye ali awo ne driver was papa gwe bayita Julius era abo bo bali awo tebayina musango tebayina fairo naye bali awo ku police ya Kira Road nami abinyuma munsi ya mukama naye bakawaza jaba nyuma ye record era mwana mulenzi ako kayimba akamuleta eche nakundi record era ono yakwatibwa wamu ne girlfriend we mu hotel omugaga jali ampangisiza record era anaye bizibu tebimanyi nyumba mbi okusinzira kulajana kwa mama record era bine bizibu abadde tabyetaaga wabula ngaffe nawe tubeerawo nga tunoonya future wana mulenzi naye yali anoonya kubaawo. Katusabe misango jigwe. Misango jigwe. Obulamu budemu butambule. Wabula. Abantu abakolera nnyo NRM nga ba. Balina amaanyi agatategerekeka we gava. Amaanyi agenja ulongo. Olaba oli muwagizi. Nenga muwagizi wa amaanyi. Ebiseera ebisinga. Abantu abo bakomerekereza nga bali mu bizibu. Bamukyetegereza bakomekereza bali mu bizibu ebitategerekeka ate nga gavumenti yennyini yabadde bawagira. Simanyi oba bagiye kweka mukola bikolobero obanga taimu yaabwe eba eweddeko kye bayita extraction nti kati gwe tukukooye kiveemu naye bagwera mu bizibu. Brian White mwalaba gye yakomekereza ebizibu ne kaakati akyabirimu omukulu asinga okumanyikibwa akyabasinze bonna okuba n'amaanyi yali omukulu Kitata gye yakoma mwawulirayo Kitata ng'adumira n'adumira n'ebitongole ebikuuma ddembe naye kye njagala okujjukiza nti koobe waliwo olugero lw'Abaganda oba akamanyira kakwasembwa mmannyo kiriwe kityo okuwagira si kibi kirungi nnyo okuwagira ekibiina kyonna kyowagira mu byobufuzi naye ate ekibi kwe kwagala okufuuka nga gwe bufuzi ng'obuwagizi bwo buyiseewo ne bulina okukoma ffenna abawagizi tuba n'akalulukamu ne waliwo abawagizi ku sayidi zonna abalowooza nti bobe ekintu kyennyini embeera eyo omuzungu yajogerako n'agamba too much of anything is bad omuzungu yayogera ku mbeera eyo era ne mawulire muno gwe tukola aba mu bintu bino ebyokubeera nga olina amawulire g'osaka bakugamba manya naye tomanya nnyo when you know too much oyinza okumaliriza nga weetaaga kuggibwawo when you know too much is also dangerous olaba olumu tukola story nduzikoonako bukoonyi toyetaaga kumanya nnyo manyaako ekikugasa ekizibu abantu kye balina wajja n'agamba nti kati nkola ne da final channel ayagala agimanye paka mu byenda
nkola ne government ayagala amanye government ndoza abenga nadduli agambe mukasaka sebu awabera wa abantu boli nyako abera wa abantu boli nyaka abasirisa abali awo bagenda okulabo bali nyo kubigere ne bagamba yeggo wakajja totuli nyako ekyo kiraba nyo mbantu abachuka ne bagenda okwagira enyaremu bayinzo jiwagira ne bakulowozesa nti bo benyini bali wonga n'ekibiina kiteesebwa okubeerawo. Mubamanyi sigenda boogera. Sibagaana kuwagira okuwagira dembe lyonga munnansi. Naye wagira ng'omanyi w'olinnyidde emmotoka oba bbaasi oba pikipiki. Manya w'olinnyidde olema ate kuyisaawo nnyo nnyo akajanja mu buli kintu kakuleetera bizibu byereere. Akajanja mu buli kintu ye story gye mpikinga muno. Ndi tuteeka mu nnyo kajanja mu bintu by'okola. Olowoozesa abantu nti gwe kennyini gw'asinga ebiseera ebisinga omuntu oyo aba alowooza nti nno y'asinga okwagala ekintu y'asinga okukifiirako. You end up disappointed. You end up heartbroken. Bye bimu ne mulaavu oyagala ennyo n'oyagala nnyo osikulabyeko siriya biki munnaaye it will end in tears. Yagalako ekisaana werekeremu ak'obuntu wagirako ekisaana werekeremu ak'obuntu okitegeera werekeremu akako anyway yeye embeera katulabe gye binaggweera ebintu by'amateeka byo olinda bulinzi n'olaba firimu gyenaggweera yeneekuwa kyekiddako nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi bakafuluma okkuba ebifaananyi nakwana osobola okulindako omukolo gwo mu nakwana n'ogulinda kuba entambula eddewo gwe n'obawo emirimu ne bakola omukolo n'ogamba bannaye after lockdown party ng'obayita nga bakupaka ebifaananyi bakusabula ebifaananyi biri byennyini ebyalagirwa nga naawe ovimba gendayo kubira omukulu Frank oyo enamba y'essimu gyola akufulaya ya Dreamline Pictures 256 ebeera ya Dreamline Pictures oba oyogera n'omukulu Frank enamba gyola ba ku WhatsApp okuli da final channel ye WhatsApp namba ya da final channel oba n'amawulire oba ne story oba na buli kimu osobola okuyita okwogera ne zannero twogereko business bannaaye twogereko bya da final channel toyitawo nnyo too much of anything could be bad. Ochitegeera. It is a final channel being the no. I'm out.